Chenjo babuza, ekisinze okundeeta leero kino ekibuuzo kigenda eri abakazi. Bw'oba nga twagala kugaba mmana, lwaki ogenda mu loogi n'omusajja? Lwaki okozesa omusajja pulogulaamu? Lwaki omulowoozesa nti mugenda beera mwenna? N'otuuka mu loogi ne weekola obusolosolo, bakugamba munnange bikula amagulu nedda, sijja bikula amagulu, munnange empaako sijja kuwa, weezinze mu busonda, weezinze mu bibulanketi, twagala musajja kukwateko omukasuko eri, wabadde ogenda kukola ki? Kubanga loogi si supermarket, tyogenze shoppinga bintu, no. Oli gw'ogenze naye mu loogi si muganda. Mwakoze naye program yakubidde simu nti munnaye jangu, tugenda kukola ki? Kwerabako, n'okkiriza. Okay? Musajja atwaniza n'obwenfuna ye si nnene n'agamba banaye obusente bwange kandabemu omukazi ono twesanyiseemu mutegeera otuuse osindika oli omusajja tonkwatako nze mpulira wano wannuma endira zinnuma ebibada binnuma ekibba kinkubye banange omanyi abasajja bano bo tebalingaffe abakazi omusajja wagambira like gw'omugambira nti omanyi baby yes I'm going to be there ayimirawo n'ebyokukola biyinza omulema okay because alowooza kiri alowooza kuzina essaawa eyabeera alowooza kuzina kwe kumuli ku bwongo mana okay erina engeri gyeba kyankalanya mu mayindi yaabwe psychologically omusajja bw'aba nga amanyi agenda kuzina emmana ebirala tomubuulira era ye kimuba ku mutwe kakati gwe bw'omu disappointinga abamu temugenda n'omugamba nnemereddwa the last minute bwe baba kiitingako mbu ate bannange omusajja mwenzi nnyo naye nga gw'omuleetera embeera kuba bwe waba ayimi abakoze ki kyabutonde bwe bati bwe baba tonda era gwe tolina kyogenda kukola bakyusa wabula kyolina okukola kumuwa ekyo kyaba ayagala bwe muba mwakoze programu genda mu loogi genda mu hoteri oba genda ewuwe wonna we muba mwateesezza okwemitinga mwezine munyumirwe bw'oba owulira mbu n'oli mulwadde teweewulira bulungi mugambe bebi leero tekijja kusoboka before nga tonnaba mugamba mbu ate ogenda mugambe sijja sobola olw'ensonga ABCD kati omusajja wamuyimisizza n'omala n'okivaamu olowooza agenda kukola atya definitely agenda ku replacinga wekitas like waliwo abasajja nga talina bugumiikiriza bw'aba ayimye aba ayimye ng'oba omudisappointinga ng'afuna omulala ate kati ennaku zino okimanyi okufuna omukazi si kizibu ng'edda bakazi bayitirivu nnyo kyekimu ne ku basajja so gw'omukazi bw'obangwa toyagala kuwa musajja mmana tomukozesa pulogulaamu bannaye mutambuze vidiyo zino zituuke ku bantu b'ekikwatako bw'obanga toyagala mmana gizina tokola pulogulaamu bireke bima amazzi bisiriire leka abalala abaagala ozigaba bakole ki bagabe leka abalala abaagala obazina bagende babazine kati gwe biveeko tokozesa musajja pulogulaamu nga togenda genda nemutuuka ate olumu mugenda nemwekola ebintu n'osiba amagulu n'osindika eri omusajja n'oyogera bino n'oyogera biri era nze munaye infection ennuma biki wabadde ova ewaka ng'oli ku ki abasajja bw'oba nga tolina maanyi ga kisajja nkubira essimu 0753213178 ofune eddagala ly'amaanyi g'ekisajja bannange nze nnyinza okubagamba singa bateekawo test ey'abasajja abavubuka katugambe kale abavubuka kuba abakadde bo baba ne excuse ey'emyaka katubajjemu ne tuteekawo abavubuka kuva ku myaka 18 paka ku myaka 3 ne tugamba tuteekewo competition omuntu asobola okumalako eddakiika 10 nga azina emmana muyinza n'obutavaamu omu bw'ati asobola oweza yadde eddakiika 5 muli bubi nnyo temumalaako olw'ebintu bye mukozesa munywa nnyo omwenge munywa nnyo ebintu ebinyogoga mukola nnyo masturbation mwemazisa okay ate ng'egy'emyaka gy'olina okubeera energetic olina okuba n'amaanyi era buli muntu akutunuulira amanya nti
Oya labi kamala kone inga to ina chori mubudidi. Bana ya mweja njave. Mugule dagara. E dagara sirisera. Ate katinali sazeke bei. Ngezi jetu ina mChristmas. Paka Christmas we na gwera. Ngedagara liriku. Price ya wansi. So mujje mugule dagara. Buli agule dagara. Mwela ku video ya wedele. Buli agule dagara video ya wedele. Buli agule dagara video ya wedele. Ate nganali saze bei. So mukoze so mukisa guno. Muberenga mwejanjaba. Njaga just mwejanjabe. Kuwe brade vya chikaba bigena tambula nyo festive season. Mwezi na nyo. So jangu of nepius as a infection. Omwami nga wenyo mamu size. Tolinda bachigambe. Obera wera ba. Era obera we ulira. Abantu abamu mulina lunkulu. Nenga mbutufu okimanyi tokolash. Towera. Ngero okimanyi muli nti tomalaako. Ate tomalaako. Naye ate werijja. Okitegeera. Boba tomala ako chimanye nti bana esimala ako nonye eddagala jangu nkuwe eddagala otandika okumala ko okitegedde lwaki ofuuka ekisekererwa mwagaanye okwefuula eki ebintu ntu okitegeera boba kimanye nti obulamu somewhere kiriza kiriza jangu tukuwe treatment naye obudu jona okoma okwenyiga ate mwe abalina infection abasajja ne muki deka mbuwa ebe bikwata bakazi ezendwadde zikwata buli muntu lwakuba nti omusajja olusekerwa mu olufulumya omusulo olubeera luwanvu erwawo okutuuka ku kawago naye we kutuukayo ekumalamu amanyi gezajja ezo zendwadde zowabanga omuntu afuka namala navaayo omusaayi namala navaayo amasira mbi nnyo zeeta ne cancer prostate mukitegedde addiction ya masturbation tujijirawo ddala n'olekera okwemazisa bannange muli bannakyeyombekedde abasajja muli singo lwakuba masturbation mwemazisa ekintu ekyo kibi nnyo nyini ddala bw'oba ng'obadde okikola nga tomanyi bubi bwakyo bannange essaawa olekeraawo kale katugambe yali nsobi naye kati okimanyi kati tekikyali nsobi jangu okima eddagala nalisaze bbeeyi sangibu wanene chida. Tukula ne deliveries. Una uberori. Ntunda video zeze chama. Naba gambi katibuli agula. Edagala muwa video chama. Mshitegede. Mwela kwa video chama. Atenga ne bay. Eye dagala najisaze. Kale kosa ofeno. Ngomwa kateguna kwako. Oleme kuingira Christmas. Nomwa kumupia. Ngoline birade. Okay. Mujo wane nechira. Saidi ze chari wajara. Tuka chira kuranda about mwankubile simu. Abantu wangabe wedwe kwanga. Tukola deliveries banange. Ye. Ate mwabachara. Mubila na abasajja bamwe online. Gomsajja agenda bwero. Banga gomkazi wagenda bwero. Nemukola ebe bia phone sexing. Mwe mazisiza kumasimu. Omusajja obo abako miewo. Musoke mujo mfune dagara. Adeo bulungi msoke mproceeding otherwise ojja kuba disappointed mwa msajja atacha amala ko.